Media. Ebintu ffe bye tutegedde mu mbeera eno, kyannaku nnyo okujja ne batemerayo ne batutta, naye nga ne ku ttaka lyaffe baateekako abakuumi. Bano abasajja abapoliisi abali wano tebajja bokka, bagulidde bakifeesi ne babagulira ejjambiya, enkumbi n'ebiso, bakifeesi n'emitayimbwa. Twategeezezza ekikwatako abamu nga bakubira ba OC ow'e yakubidde saajenti we. Saajenti, abasajja bwe bazze wano yabagambye abasajja bali temujja kubasobola, ng'awaana bawaani, naye futali tucomplaininga kuba ffe twakubye essimu. Naye saajenti, tewasobodde kujja wali we tuli, wabula wasobodde okuva nga OC mulwadde akusindise n'ojja osisinkana abasajja abo, naye wandibadde otwala obuvunaanyizibwa n'ojja nawali we twabadde nti banne mbagambye waliwo ababalumbi. Nze ndowooza kibayite omusirikale omutuufu, naye kyannaku nnyo okulaba nga bagenda otutematema wali nga poliisi eri wano ekuuma ki, ekuuma nkaayana ezaali eziri kuno. Enkaayana, first time wetwajja wano, OC yatugamba nti agenda kweta poliisi. N'olwayo nva kwogera na RPC, nagamba bagenda kwongerako enforcement, bagenda kubongera abasirikale abalala okulaba nga nti wabeerawo kintu kyonna kyetalutalo kuki ku ttaka nakuyiwa musaayi. Naye nembeera ebintu bino ne biterekebwa ng'abapoliisi bali awo, abakifeesi bayingidde nga poliisi eri awo. Muwaana bawaane, fe bajje batte abaana baffe oba n'abantu b'ekitundu. Mudeete double cabin zammwe, mutikkeko abafu mutwale. Ekituufu ekiba kyabayingiza poliisi kiki? Ekyamazima, mmwe mwonoonedde Pulezidenti Museveni akalulu muno, kubanga mulemeddwa okusala ekituufu. Ekyabalesa ku ttaka kuno si kukuuma abantu babbi ba ttaka, kuleeta butebenkevu ku ttaka kuno, naye muli ku side emu, mwesulise. Olwaleero nkugambye, abantu bano bazze ab'ekyalo bawulidde nga batulumbye n'ebijambiya ne bawalirizibwa ne bagamba twasuze nabo wabweru, tetwebasa, ne bagamba tebayinza kutta abaana bampagi nga tuli awo. Twasuze nabo era tuva mu meeting ku ssaawa zino, ne bagamba twagala tugende wali abantu abali okwo abakkiriza ab'ebijambiya okuyinga kuno neki n'ebiso. Eno ttaka lya Ssebanyala, tetulyagalako mpaji, tetulyagalako gundi kikajjo. Tetulina mmere, basekukulula emmere yaffe, tusula njala, tetulina kyakulya, emmere yona yagwawo, tetukyalina mmere. Tusaba minisita Nabbanja jangu tuyambe, tuli bubi. Era ffe tugenda naffe tugenda kwesitukiramu nga tusituse tubakube. Bakwata abaana baffe ekiro. Mpagi yali ku ttaka lino nga kuliko n'ente, ng'ente kweziri, naffe nga tukolerako emirimu. Kati 1994 nanfuula okubeera Sabalijja, nembeera farm manager we. Kati nze Mpagi nampa n'ettaka okubeera kuno okukolera emirimu gyange. Nali nange nali mulimi ate mulunzi, neŋŋenda gye nava okujja okulunda, nembeera wano. Naye kati newunyiza sirina wenundira mmere, sirina wenundira ente, sirina wekulimira n'emmere, byonna byonna babinzijako. Ate Mpagi yampa, Mpagi yennyini nyini eyampa ekifo kino okukoleramu, naye kati sikyalina wenkolera, enjala ennuma, n'okulundira siina. Era natundamu obute bwe nalina bwonna nembutunda, bwaggwawo. Kati ndi mwavu, sikyalina kinna. Mpagi bwamala okufa, abaana ba Mpagi bajja ne bawandiika abaali ku ttaka lino nga Mpagi kwali bebasangako. Era Seruzzi bajja batuwandiika abaali kuno ku ttaka lya Mpagi ng'afudde, nga yakafa. Bwe yakafa batuwandiika amannya nti ali ku ttaka kuno ng'afudde be baluwa, ne twewandiisa, amannya bagayina. Kati nze neŋŋamba Saabanjala nti munfunire akasiimo, akasiimo, naye saakafuna, saafuna wadde nusu n'emu emyaka egyo gye nakola gyona gyona okubeera farm manager. Ate bangobye ne ku ttaka nga siina wenkolera. Ebigambo by'ettaka lino bikutte wansi ne waggulu, naye nga bitutwaliddemu naffe abajjako obuzi, kuba naffe kwe tubadde tukolera. Mukulu oli kyayogedde, waliwo abadde awo ku batuuze abali muno okuba nga beekubira ku ludda ate lw'ababbi okubakolera ensonga eyo. Kikulu nnyo lwaki bagenda eri abamu abatalinaako yadde ekikolo ky'emmere ekya muwogo okufuna ku kyokulya. Kati beekubira ku side y'ababbi bali olw'okuba nti bali mu mbeera mbi ya muntu amu, teri kakulya. Oli abagamba nti abaana bagala kujjamu, bo bawa akaseera bakole ki? Geoffrey, singa njala kujjamu sente, sina nsonga lwaki nkuyita wano. Nze nfa byange. Tegedde nandibadde nkola ku byange gwe sikwetaagisaako wantu wonna, naye ekiriyo nti si ffe ffekka abakola ki abakwatibwako. Twateekayo nti abantu badde balinako emmere yaabwe, ate sifa wajja oboogerera mugende mukole ki mubabuuze. So ekyo njagala mukijje mu mitwe gyammwe. Singa twagala kyaffe, sibeera naawe. Singa nkukuta byange ate ngera asokola ki nsobola okuteekayo nga nti nze, naye statement eziriyo ziriyo nti famire ya Mpagi n'abantu abali batuddeko basondera emmere, abalala basasula ssente, byali bya peaceful. So eyo statement eriyo. Kino kyetukola olwaleero, tusubirwa nze naawe Akatonda nga atwageza buli omusaidi ekole ki efune amazima. Ya, So so ekyo kirungi. Abantu bebagoba ku ttaka kuno nga mwabibanja byali byammwe, amaanyi golina okulwanyisa genkana n'aga Seruzi ne famire ne famire ya Mpagi, kubanga nawe wanyigirizibwa. Ami bantu bameka abatali Era nga abekyalo batweyunzeeko, abasinga obungi badduse kiro. Kiro, ate n'abamu gye bali mu Kasokwe. N'abalala mu Kasokwe mwebali, babadde tuleme genda mu maaso. Notajja wali ku ground nga kino kyekivaako obutabankavu buno, biro byonna bisuzewo wano. Eriyo omuntu agula ettaka nga tewaliwo muntu, nga tekuliko kyamaani. Eriyo omuntu agula ettaka nga kyamaani, wamaze okonfesi nga tewaliwo muntu n'omu. Byakulwanyisa ekitegeeza.